kwaniriza akonyo kukanyomero ko omukenkufu tutambulira ddala iranga bwe nabasubiza olukuno oluwedde nabagamba nti ekisingo kuba ekikulu kwe kusoma kitabo sente zimera ku miti buba tunaba kukigula olina okwerwa nako olabe nti omwaka guno osoma ku bintu ebyenjawulo bye twawandiikako era kisange ku Prof Bioresearch wali ku Equatorial Mall, Alistock Booklets, Uganda Bookshop ne ku Uganda Museum obamu abakozesa ennyo omutimbagano ne kujumya werwaneko. Era nga bwe nabasuubiza tingena bawa projects amakumi abiri zosobola okutandikawo omwaka guno. Omukenkufu ng'atandika omwaka yasalawo okukulaga projekiti amakumi abiri zosobola okwenyigiramu 2024 ku womere. Ku lunaku letedde projekiti endala 5 nga zino ze zikola omugate gwa 15 ze yakatunnyonnyola. Kuliko okukamula buto bw'emmwanyi nga bw'annyonnyola. Omulundi guli nabawa projects ezitandikibwako 2025 okutuuka kakadde naye olwaleero ate njagala tutunuye projects endala zosobola okutandikawo omwaka guno. Kilo 5 ez'emmwanyi, emmwanyi enkalu oba eyakase zikuwa litemu eya oiro buli lita tujugula 2000 ngegamanyi gavali addition nga bwe mulaba nti omuntu atunda kilo ya pamba naye sati tazitoa wadde ne kilo ya pamba unojugula 5000 gemanyi gavali addition amanyi ne bugasa ku buto wa kalitunsi kabo webinyebwa obo wensoga soga omwaka guno tegwinza kuleka kyekimu. Project zino 3 zono sobola okuzikola n'ekyuma kyekimu. Project kitendale yokubiri lesoro tani kama mwaka guno ye project yo kamala kalitunsi nsibye babayigiriza wano kamula emide ejenjawulo nenga te project zino eze kiro kya lero nakulwa lero nungi ntizo akatale we kali oro tuba tumugula era kalitunsi wo bomu kamude lita tujugulya dale 3 gerayika namba ye kibira kya kalitunsi evamo obukadde 3 butya anti buva mu lita 12 za oiro ngate buli lita tujigula 3 bwe bukadde 3 kalitunsi ddagala lijjanjaba ebifuba senyiga n'abantu bonna abalina obulumi osobola okukozesa omukisa ogwo. Kilo 2 ez'ebinyeebwa zikuwa litemu buli lita tujigula 2 nga bufa aba Prof Bioresearch ebinyeebwa binyiriza sikini oiro w'ebinyeebwa abiyamba kuba n'abalwadde b'omutima bigogola omusaayi obuto yagogola omusaayi najja mu cholesterol oba masavu amabi era mu mbeera eyo abakyala buto w'ebinyeebwa bamusiiga mu nviiri ne banyirira akatale kanene nnyo n'olwekyo sootandikawo bizinesi ekyokukamula ebinyeebwa eyo nayo bizinesi yakabi nnyo omwaka guno era mwe abasuubuzi ba produce obana mwe abalima serious mwe mulidde mpanga mu program ya leero era mu mbeera eyo mbagamba ntya temusobola okukamula mu oil okuva mu nsogasoga ate oil oyo netumugula ekyuma jjukira ekikamula ensogasoga kyekikamula emmwanyi kyekikamula ebinyeebwa kyekikamula ensigo ez'enjawulo n'olwekyo ekyuma ekyo kyekwata kiteke waka otandike koteji industry nawe bakwogereko ng'omuntu akoze ekyenjawulo omwaka guno. Nga bwe mukamula obutunda obw'omunaanansi osobola ddala n'okukamula ebikajjo n'otunda omubisi gwabyo ng'ekyokunywa. Osobola tujja ku Prof Bioresearch n'ofuna ekyuma ekikamula ebikajjo waliwo ekyamasannyalaze kikabejja ne kino basooka kwavula ekyamukono mukono bizinensi eyo nungi nnyo ate nga bw'obozze ne tukusomesa tukuyigiriza okukolamu ebintu ebirala katugeza juice w'ebikajjo akaatuuka mangu tukuyigiriza okumupreservinga n'atakaatuuka n'olwekyo ekyuma ekyo kyekwata kiteke waka otandike koteji industry nawe bakwogereko ng'omuntu akoze ekyenjawulo omwaka guno ove mu badiba abalemererwa n'abalemala embeera eyo mbi wadiba walemwa walemala n'olwekyo werwaneko omwaka guno era sande jja tosubwa project z'ettaano ezisembayo z'okusobola okutandikawo mu mwaka guno tulabe nga tugenda mu maaso anti ekyuma kiwagala kyuma omukenkufu nze mbawagadde mujje mbawagale ku Equatorial mujje muyige mujje muteeke mu nkola tukyuse embeera anti basooka kwavula oluvannyuma ne beeyagala. Bye bye. Kwatagana olwokuno olujja.